Okay, nkwanirizaako omulewa fomulungi wa Open Mic Media amanya lito emanga bulijjo mukasera kano nabasubiza nti buli weekend jamba mbaletera ebitambula mu gwanga na most especially mu music industry. Mukasera kano ndine mwana mlenzi Red Moon yakuyimbira akayimba nyimba nyingi na yakayimba kitunso okugerako akayimba akamaziga tata awamu nengalo njawone gateko tumiye ko naye atule music industry ngiri je tambulam bichi byaisemu ne watu se ku music industry. Mukasera kaneno akamwanirize Red Moon kwaniriza ko Open Mic Media kale sebo nange neyanza okubera ko wanu Open Mic Media yana buli omwali ko big up. Okay, yeah. So kawe yanjulira kulaba mbule Red Moon yani era ajatia okuyingira music industry. Red Moon ye musajja abantu ge basinzo tegeera ku kayimba bakaita amaziga tata nze gola ba imiridde wano gali mazi agatata nazaliwa mubiri mukaga na ye miaka peze nkaga banji bango banayete bankwata omanyirwa ki na sadaka gola ba imiridde wano gali mazi agatata nazaliwa mubiri mukaga na ye miaka sadaka nze gola ba imiridde wano gali mazi agatata kaga na ye miaka pese nkaga banyi bango bana yete bankwata omanyirwa ki na sadaka nite mujempita binkwana na siri mwanja tachankwata na kule ndege mpita mubanga nze nkokoli mampiti bwampanga mubade mufuyira mendi na yate kati na kuze jini kamba fuze manyi gagani mbajukizo mulembe kwa mini. Akayimba ako kajja kachambu ngobo cause I think nangi kikayimba kinasingo kumanyira ko ni denne kampushinga okumanya inyimba zenda akayimba kano kajja kachambu ngobo era kye kya kufusindikiriza okuandika akayimba kufananyiza ko bweka tyo nagena nenda ba industry ya music buno budde oba wetuli omaika ti abantu baagala ekintu nga kyanjawulo muko ngoli wa kiraba nga obanga mbe yeunya muko kuba abantu bakola ekintu kya bulijjo kigundi ayimba love noli bonna bayimba love kati abantu fetufayo bawe ekintu nga wokiwulira osanyuka owerabira n'ebizibu nga stress zigenda mwana kati nze na iyi akayimba ako nga ndaba kajagira kubanga ekituufu Red Moon njagala osooke onyonyola tulaba akayimba kano akayimba kano kajja kyambuongo kijja kano singo kajja kyambuongo obo ogamati kanyimba kayimba zine bile zifananiza ko bwezityo ate we unye na kayimba ngambye nti gwe mulembe naye akayimba saka iya kuguna omulembe nali nakawandika danga nkyali na mukyalo nga nsoma naye nakafulumiza jo juzi naize kuba nakolayo kachali njao ku TikTok wao nga just nkuba freestyle nenda banga abantu bakiwagidde nnyo abaye nga basaba luyimba ninganze ne ndukolera numba studio ne numba studio ne nkolo luyimba nga lwadala sofa lutambudde era nebaza Katonda kwegamba TikTok demand ya TikTok yakuletera ogenda pushing oluyimba olwo mu studio okola oluyimba olwo dumaliriza abantu nga bangambye ekigambo kirungi kyanjawulo nze gola bayimiridde wano gali mazi naye bangamba mwana abayaye obasooseeyo ekyo kikyo okiyiyiza gwe nga gwe kati toyina kukola ki awo nyini ojala obuliza ekibuuzo Red Moon lwaki abayimbi abasinga ennaku zino mwettanidde nnyo music style eyo eringanga eyesittazaamu bakulu baffe bali nyimba za kizibubuka nnyo zoga nti abantu okutwetaka ziwuliriza buli nnyimba kale zeetagisa ne kati guno omulembe mwana gw'abavubuka ate ekirala ffe tuli bakoowu abannayuganda bakoowu kati bodda mu mubuulirira biki abamu baafuna ku ssente ne zibaggwako abalala bakoze biganye balina ebizibu ebitagambika kati omuntu waba afunyeeyo ssente z'emitwalo ng'ebiri nga za kunywa bbiya ali mu bbaala asaasaanya ate gwe omubuulirira kola ogaggawala ebiki kati oba oyina omukuba zino ennyimba ezimwerabiza ebizibu byonna byonna byayiseemu era kyova olaba bobeera mu kifo ne bateekamu oba nkudi oba ng'amazzi ga taata mwana abayaayi
bona basanyuka ne bawogana ngo linzo gamba obaka baka yaze Red Moon twala bono yaimba simanga jikube ngalo chogamba bona bayimba music we bayimba kutwela biza stress zetu lina ya yeah, oyo music akuja ko stress ate music mulungi nyo taina buzibo oyo music bana ata bagamba ati music we wabuwe mbo bagamba chi balokoke balokoke kuanga bali muzikiza ya music ya aliko amai fetu imba bitu nyumira kati buli omai nechi munyumira sija nabo banenya nenga fe fetu imba abantu bye baagala fetu mai bye baagala anyway waruwa mugu na jokira ina gamba anti abantu abaimba music style eyo abo babira bevako Red Moon na wevako afe atikatinga neva konti mbadde manyindi na okati za chiri nyina abazadde bange era njogera nabo ku simu bikine mugamba muzeyi owulira tuni je nakubye nanga era kati muzeyi wange yawulira akayimba kakama zigata tananga ni mwana oli creative nyo mtabani wange era nangamba gendera awezo zo ze nyimbe zitunda kati linda ebyo nga muzeyi yabyogera akuzalira dala ya oba bamuzeyi abikibuga bamusebetsa yangamba bo jump yabuyimba bona yate kokana kali muko kubongo kwa na kusupportinga exactly. Ogene masonengu liko yeah Bayimbi kibogamba mchira kino bogamba nti botunuli noga masinga mukama mpo mukisa ne breaking through ne mago mimbi gundi nze omuyimbi gwe ne gomba era e inspiring okujja omukuyimba yali genero zamba kuma edda botunulira gundi sayiro za nze nali nyimbe edda boyinzo gamba nali nkopaye ne kati buno obudde mwa fik fa meka chinkubira yadenga nyizo kuba byenyimba tifanaganda bibye naye nganza njagala era ngamba katonda nakikola nange mvimbe munga gayo Red Moon akula batroba yagala okumanya Red Moon ayingira ta music industry era ajyo atandika mwaka kyo kuyimba era batandika na kayimba chi Red Moon atandisa okuyimba bia 2 mwesatu wanojuzi nga agenda kugwako najja akayimba kena sokera ko bakaite ngalo kagira ne kampa kusubi ne ngamba mwana osoro chikola osoro chikola na yenga rugendo lwa nkalo lwa music luwanvu mukocho omanya era nze natandika okuwandika ennyimba nga ndi mu primary 3 nyampani kenyimba nyingi nenga sigena gakona mu studio wadi nenga ngama mukama kasali mpo mukisa menyingira studio nenyingira studio nyo bajala bachendeta nino kola we chenja ulo ningende yo e Kenya eyo nali mbere yo Nairobi nenjiriba nenga ngamba kasente kange konna nino kateka music ne wakubadenga music center bena yenzi sindikira ate oba ankolera mu bizimba biralanga bala music ye toyina bibi nga music ye sina kumubera munaye kugamba wali ku cheye Kenya ngokolera ku Uganda kuyimba ankolera ku Uganda kuyimba chokati nga bosindikira sente boba gamba ina gula poloti aha nga bakola mu bilala kati nzero lwajja transport yaliyo okudda yo nagamba engeri je kiri ndi kati zino teziri bo bazikoze mu ebira kati transport gwe ngendo genda mu studio na transport ino kuze kenyokola transport gwe na kwata ngenda mu studio no tani kokolo music ya sokera dala ando ze kenya sija kubuza nyo byaliyo kubanga tibyali so much musical network ala tumanyi first time yo kuingira studio chali chitia omulundi gwangu ogwasoka yaddala mu kuyingira studio waliwo muganda wangawe kauko bamuyita password yali ayimba kuba yatandika dda kati nganze mwegomba nnyo ndaba akozeyo oluyimba biki nangama mwana nze so kutwale wa producer wange nojja ne tukolayo ekigoma biki kati muzeyi wange yali ayina emitwalo 8 nenzi musaba nagaana okukola ki ozikuwa ozimpanze neyingira mu dduuka nenzi bamu nenkwate kubo nze nenvaayo kati nga ono muganda wange angambye kyangu n'essente wezi tingenda kwongererako so era natuuka ewuwe sawa 2 ez'ekiro olwotuuse wa ewuwe kauku ewa ntebe road nangamba tugende mu studio
nga just nzenja kulaba ku studio oba oba nkoze dio luyimba ne nga njaga kasta banga tuse yo mu studio ha ne ntu kayo mwana ne mpulya nga mbutufu mm ne mpulya ku vibe ezali wo producer akubya mu nyimbe ndala ne mpulya nga njaga kolera oli ya besa ali mu studio wagunda ya nga mpulya njaga kolera oluyimba kati era ne nkola chi ne bayogera mwao simayi bibayogera one producer biki producer nanga banyimbira ama oba yantera ko sente meka sijja kumanya ne mugamba music olimba rwasoka yali muganda wo mostly yakwata ku mukono producinga then ezine yatesine ezize zidako olwa rwimba kyo olwo soko fulumya lwali lwangalo ngalo olutambula soko tuma kapera ku ngale yirabe bina kugana laba byokoze gunogula bikagufuso muze bakubaka bina ku ngalo kwenzize bwe nkusonyi wa walayo berondoze hand writing yonze ntamye kugamba uliriza gwe ime eno mputo bali bayite gume oba wakuze tukufunire nnume bolirwa kuna mutoloka ne jime renna banenya luli katemu mvume ko dukerwa ndolo pereka game engalo zenkuba njoka kazi kulume owandise bubi teka onku kube engalo nako oyo kuba kabina olwa lero nkukuba ngalo olwa rimba rwaso kila dala then katoro bulumaliriza ko zakana kayimba akamaziga tata na zaka kayimba bakaita kabina bomalo kuba rimba ngalo okuba akayimba akabina then okanozako amaziga tata sosofa oyino nyimba satu zoka ya ezili ku media zitambula engalo akabina na maziga tata yeah soko tube challenges zo singo funa music industry so fa kyango jiingira zoga anti zino challenge walaye kyanga nyingire nguliko nyine ibintu byenda yoko nezikiza anti abayimbi bayita mu binji mwana lugendo luwanvu music lugendo luwanvu mwana naye atenze yes challenges nyingi ne sanze mukone ebirungi binji naye ebizibu byensinzo funa mu music abayaye bembera nabo mwana abayaye bo bate bagala okule nnyo bayiteko muli mwa abayaye nga bo bagala mubere mu leve mu kati nga okola mwana echi neneko ha mwana ya ulira bubi aba ulira nga gwamuyitako ne shiala mwana ba DJ betubera mu wanu mwana DJ osoro genda ngo oyina ogenza okuyimba kubafa endongo tujiri babuyiribye ngakangende wano okolechi njokangende kubala gundi ngende guni kubemuko ne marketing enkole no tuka mwana bene bakuzoleya kubanga bo abantu abasinga na dalaine wafe banga mbene ntebe ba DJ bagala nya abayimbi abachi kubedda kati wano ba upcoming mwana boyo no kuyiriba nnyo rachi nina buzo chibuzo rachi music industry muno mwente bacha echa music acha kanyukula mwente be bayimbi banji ne music wawe ali nowhere to be seen mukatalika music wano mu Uganda awane ntebe ekisoka buli omwama nyuwa akabi ekirawa ekyo kyo sijagana kyogerako ne omwama nyuwa akabi ate ekirala abantu abasinga oba ngambo okutuyambako nabo baba bayimbi kati oli yabayagala yeyiseewo nnyo okusooka deni amale anone kugwe ate ekitasoboka neyefuula nti akwagaliza naye abakuba enkokola kuba kati osobola okukola oluyimba n'oluteeka mu bakyalibo ne basooka ne bakuwaana ne bakuwaana naye n'otalabaona muyaya lupositinzeeko wadde n'akamu wadde kusanga kagundiko kuki ku status oba wa naye nga mulimu ababikola balina one love naye nga ekikyatusibye kubanga buli omu amanyi wakabi oli ne bwabanga akulabamu omukisa nga akimanyi nga yakuyambyeko osobola okukwatayo n'omunona ye tasobola kikola ekyo Red Moon okkiriza nti music industry ogirabamu olugendo ya music industry ngirabamu olugendo kuba kati ebbanga etono lyemmaze mu kuyimba ate kati nze ndaba obwongo bwange businga obw'abantu abamaze emyaka abiri kubanga tokubye nnyo nedda kuba nze engeri gye manyi music ndalamu nnyo kuyabalala byesinza kugambira wano kulika abolabanga bakitubagwa bagwamu kigwe nga bakibaatisa
Aha, mulimu, mulimu ya nebo gambo no gai, no gai achikuwa kwa kavie. Nino gamba atono, ayeta gesara. Mm-hmm. Okay. Red Moon agenda tubulira ko biki byafunye music so far bucyanga ayingira music industry giya kamana we myaka itasukye satu atubule birungi byasanze mu kwatwegede ku challenges afunye mso biki byogama nti bino byo mbifunye mu cyangwa nyingira music music okusingira dala mfunye mu emikwano nyine emikwano minje yo mwana bacyari bange Ekwano nga jaba yimbi ba producer ba bantu ababulijjo. Ba yimbi ba producer na bantu ababulijjo. Ya nechirala anti music inze nakugambye inze nakavewa kana duka yo budusinga nganze byo sente mu duka nze nkolo luyimba. Kati necho nacho nti chinye music anyambye ko kubanga omayo kutuka mu banga tono no fittinga mu society joli muwe. Olwe kitone olwa music nobera kubanze nga womanyu mutunga yakaje Kampala mumbera ngeyo jenkugambi obato ina mulimo obato inachi kati music ya badampa necho kulie kitono chemfuna okay akasuke kuzeyo katono nyonyonyo otunyumizeeko ovotya mchalo kwembozeyo ayika ovotya mchalo kati numbye era ntandikira wano ize nga wina gamba okuveri Kenya jinali nkola na janga nze kola kugenda mchalo kupikinga yo sente zange ngende ntandika okuyimba kati wena sanga teziliwo bulungi transport yali wo kuddayo ya nyamba to kujjo college okujjo kuyimba ningamba kati yinze sichazeyo angende nyimbe kubanga ngandaba ne wendi kola anti asente neziwera nnyo era ndibera mukuyimba kati ningamba kanzije nenzia nesinkano yo muganda wangwe ngugambi na nyamba ko nantu ala mu studio tikolo luyimbo lwasoka abayaye ne ndabanga mbotufu nsobolera ddala ningenda bwentu bote music no mukwasaganya ni mukwasaganya mpola okay Red Moon music ono mbade nchi akubuza bisho ngojeke mikwano kiera byo mfunyemu music kale ngambe music mufunyemu ne kubusente bubeerawo bumbezawo nabo mufunyemu mu music namanya nti yatinga ngana ni jagolinga jenkuze kyekyekivu bikibiki nenga music sina mufuna munyo bintu byamanyi nyonyo sofa kubancha ino toba mwana sofa wakoze kivurunga choweka weka wakola ichi wakuba teshina tuka unacho limteka teka chiruonga 14 ndo za wiki ngemu ye vula 14 ugo muenda aweka jansa wa mea kumchanga nemba de sinakola uchi vulu chidalanga nga change nzeka soko ulaba ntu wajiba kusupporti nge bana Uganda mwena bampita Red Moon yowe ngalo kati mbadde mbasaba enaku z'omwezi nga 14 ogw'omwenda tubeere awo kajjanse wa meya ku mucyanga awo okyamira awo ku ttawo lya b'ebigera awo n'okwatamu katini awo we tugenda okubeera awo ground eri awo mu maaso g'ekibanda wagazi kiringa kisaawe so mujje munyambeko tuwajjuze wonna tukole ebyenjawulo mwana oyo he Red Moon soja nga 14 omwezi guno tuli kajjansi mbako wala mwena muje babe mubererewo aina good music atenga achali mwana mto music amkwasanya bulungi nyo so msatu mulage one love tuberewo ku lwechi vurecho tulo mu supporting okayengeri okayoka jeriso ku appreciating am music gwatukoledde abantu music ono bafyo mulwanyisa nadala ba pastor nabantu abalala abalinga abali mfebyo vunanyizwa abyovunanyizwa magezi gyosoro bawa abageza ku lwanyisa music ono obasara ubwo muyimba Omanyi emirembe gikyuka ekyaliwo omulembo ogwaliwo ogwasooka si kye kiriwo buno obudde so kati nsuubire ne bino wadde weebiri naye bijja kuyita so bagumiikiriza obudde ebintu biyite naye tusobola kulwanyisa kintu kiriwo bakkirize nti guno omulembe gwe guliko basabe nnyo Mukama abayingize mulembo oguddako ogutaliimu bye bataagala ne guno baguleke Uno gwaffe ate buli muntu oba olina olwokoka n'ogenda n'ekintu ekiriwo kitegete Red Moon sibula abakulaba era obaagaliza okusupportinga n'okufollowing a music wo ya mwena abandaba na buli aliko na buli abaddeko mwana bampita Red Moon owoengalo w'amaziga ataata so mwongere okumpagira ennyimba zange weziri buli wamu ku YouTube ku
nadala TikTok kati ye kyasinzo okumpanika awanika ni okebera buli wamu Instagram bichi mbera yo so okunnoonyako nyimba nozi downloadinga wezine video twazikola jezire ya mazigata tajeri so msababu wagize bwamwe mpagire tuimbe music yo natatu wa stress okay. Ebya bina tusanga okay akwagala akufunya cha natumaliriza anjagala usobola okunkubira ko kusimu yange 070 17 85 77 6 namba jide mtulire 070 17 85 77 6 All right. Oyo yabadde Red Moon UG yakuyimbira kayimba maziga tata. Nsanyiso nyo kubira kwa naye era nga we've been having a very good time. Zikirizanga about muteke dembozi ye story ayeta music industry. Aba ine bibuzo muteke mu comment section. Ata aba ina chuna chuna number Red Moon iyo wansa obuso jisoma mukwiro kasimu bate mu bookings. Mbajukiza mubere ku chivu chinga bere kajansi ngina kuzo mwezi 14. Mujiba mbitu beru tumusupportinge, haitu mwagalize Olugendore Ora Music. Mukama, abele na mwela wa nkumire.